waliwe muzizako lwachi ba defender mu mpira bekuba goro koloza abayagala kwekutuke kwabayagala kweteba oba kocha muteka mukisa mugendi tugendo tukube goro a kocha akuteka mukisa kugenda ku defendinga kipa akologo gwe na ye tactics pace timu ze kuleta ko kwekuvu kwekuba goro defender de kuba goro nani badate ba mugoro irindala kati wanu wenjagalo bategereza mwena mbagambe chigambo chimu abatajja kutegeera lumbi temujja mutegeera era temujja mumanya nze nsobola okukozesa gwe blogger era ngatumaiti kukozesa notambuza ekintu ngatumaiti kugeti nga sikusabye kitambuza nokitambuza njera soka babuza mbadde ku internet kuno almost jikina kweza miaka mukaga nga njogera bigambo bino buli information gye nfulumya temuji postinga kochi ku social media platform zamwe muronda muke muloza ati kabakolera kumbe nti nzate yebera trigger yemba kutenga njagala mujintambulize ngate mukitegeera kyovula bakati wandikole chintu okulumya omuntu nozika ngo yambe muyambe kiriza wana mukalonzo kalero ngambira anti ekifananyi kyassa ensekere kitya ekifananyi kyassa ensekere mukalonzo kalero kanta andike bwente Nafai wano, ngani na chenja gara, kubana soka nebaga tugenda kwa surgical operation. Butu kwa surgical operation, tuba tuino soka kukula chetu ita profiling, okuno nyelezo kukula search kumutuge tuagala kukula kwa operation yeyo. Yani, avera wa, sula watu mufuna di, sula mufuna tutia tukula tutia. Era tuzula tianti yono. Munsimu noba nabia ufuzi naba gaga, munsimu nabia ufuzi naba singobo njaba kolebi kolobilo. Bagina na chetu ita dago. Dabo ye muntu afanagana omuntu gwemba mwetaga obo omuntu oyo asobola funa omuntu amufanagana kati omuntu ono osobola otyo mwaula ku muntu oyo kyekibuzo njala soka babuza omugenzi Muhammad Minyero Gaddafi yayina dabo zisatu nga zimufanana nga babana agenda mu nsi ez'enjawulo dabo zisoka okujja ku lujjulo ennyonyi okukola kyetuyita kiriya save kyekigenda maaso Omugenzi Saddam Hussein yaina dabo nga ziso kalizo kola savage alaga ne Putin yaina yaina dabo ne Museveni ayinza okuluza temuyinza okuza tayina dabo Museveni ayinza okuba yaina dabo ne yaina lyuplicate ye flat ye Museveni ono gobo tuyita mendo segunja kati nze kye nakola bano tebakimanya ba NRM nalinjagala mujeyo ba profilers ba profiling bamutegere yani atambula di akola atya ateke nyine yekuba golo le postinga ngaroza ndakoze ensobi ze sikola ensobi no chinzi zaye wali katika soke sibo kata akayinjao kasoke sibo chinzi zaye we nabagamba anti mukusoka bwetwa tutandika surgical operation ngatukola profiling twasoka tunonya bakungu ba government amunga beko situma jeshunja bajja for example kumbo mwanatu wali amanyisa Salim Saleh jasula jabera ne banga lya mara ngambika ku social media ngatiria sura kumanya jaraga nzenze kana soro okukwata nenkola audio ba video nenjita negeyo Salim Saleh yali akoze ekijali yekwese niye uzala konti simufu eki nakikola kimanya kyali tactical mumunate mwakitegeera butuba tujja butuba nga tufu osanze omusota mukinya waliwo engeri sisatu joinza okujjayo omusota ogwo engeri sisatu zezino one osobola okusima ekinya okugujjayo n'okusima ekinnya kiri very dangerous nga tomanyi position ya musota guno mutwe gye gugutadde osobola osima eno kumukira nga te position y'omutwe eri side nda nejjala yekubojja eyo system y'okusima mbi system y'okujja omusota mu kinnya endala yakukwata bipiira bino ebikadde n'okinyookeza awujja kwejjayo kogokka bw'oba tokozesa kipiira osobola okozesa amafuta n'ogayo mu kinnya omusota kugenda kwejjayo gwokka ngatogo kuteko gwirinda na mugo that's what exactly I did to Salim Saleh ne mujeje mwali temanyinga mazo almost one year nga temanyije ali nga bakola profile tema yo anza kusanga Salim Saleh ne mujeje public alenze temwachi manya tinda chikola tactically ku profiling ati ku de benyini family temanyije ali nga bajeje tumanyi public yo nga temanyi tinda jali ne nchikola ne mujeje muteka mu public na jayo gona kola video jiyo mtu omu kuna video jio mtu wote mama nyake ndali nkola kumuko profiling ya kutoto kulo wako tuchakola tu profiling ya gundi ya solo dawa abira ru dawa ani amufana solo mfuna kutya tumwaula mtya kubano kyembagambi walinti wabo doubles
osobola otyo kumanya nti no dabo ya gundi musobola kumanya nti abera luddawa asula luddawa ayambala atya akola atya kuzo mukitegedde katika mbatu wale kuono mukuru Robert Mendo Segoja nakabinja kaka National Lobbers Movement navayo wiche wedde nekugamba nti gwe Museveni ozze na kikugu tewamanya nti ndali kozima zokola profiling nokutegeeza abantu nti kalente tulondodde Museveni nga tayina ayo dawo gwe wefula replicate ya Museveni wefula photocopy ya Museveni nti ndogena ne function zezimu niyo presenting nga Museveni so mu such critical conditions nga ne Museveni watambula abera ne motoka 25 nga zonne motoka isingo obungi zatambulemu zina za break proof gwe toyina wadde wekuumira osoro gwa mumbi za Museveni at one time nga tutegedde na sindika message nga nkimanyi njagala ba NRM benyini bagitambuze baku exposing public ekumanye ne ba profilers bakumanye gwani in case ojabwa mu za Museveni bakujewo nga teri bagenda okutegera ndi basese gujjango budde bugeze simeti champa mirengo wedde ngera kubuza double za omugenzi Salim Saleh mukyazira bako damo za Muhammad Gaddafi mukyazira bako obeza George Bush mukyazira bako teziliwo kati chemba gamba ono yetadde mu kifana nyi mu target we nali mwagalira yeke nyiri ne wako no bujuzi nti yeye najyo video naji postinga ndi banje nzete banje kisa na chikola nchilala nga njera tegeza bakola profile ku Museveni kubanga Museveni ali mu target yeso ngo lwachi functions muta chazikenda ko yeso ngo lwachi ne baba tatambule mu moto kazi achuse moto ka kati gwe nawe mu category mu wagwa bajja kukubesa sibana agenda okuzula nti gwe simanyi mpamire mendo ngoma zo kufa chekugwe nti ekifananyi kya sensekere kati gwe chenakola tuwachimanya nti nze nali njagala ba profilers ba profiling report ya Museveni ne Museveni ainayo double